Chenduke ndo kula mkusilebuti track kukula kuru susura Mr. Handsome kwenka mazikari dilanga chendi rufuka ore nino we gomba oroku TV yo ani ruba angati Ebibala, biyambako okujamu records, biyambako okujamu records de nkanyanya. Abana abatola jude nkanyanya. Hatina, muza madovu. Experiencinga. Kakati, eyambako okujamu records, eyambako okujamu okutreatinga dry skin. Adivoshi, nina mwule, adivoshi. Okukuma olu susuro, mbukozi sa ebibala vye nini, ebitulina awaka. Walio chimanyi nje chisigo cha vakendo scrub and mungi ni. Okay. Chiwonyo obukade, chiwonya rinkozi. Chechino wani? Yes. Okay. Chikola scrub omulungi nyo, abada chisula, bambito sula. Okay. Tuina avocado kutuli ya bulijjo avocado no walio chimanyi kwa mwesiga asobola okuvaamu buto abanga akola olususu alabikira ddala nga gwe bayiridde buto okitegeera so tuinawo epapale nga lirimu hani okay tulinawo olubisi obwafu ogwa wano nganda yes sir. Gwenjuchi. Okay. Tulina cucumber juice. Mulungi nyo. Okamula cucumber no chijamu amazi. Aha, okalakata. Na kalakata mugo, bobo ina grater, osobola okozesa grater. Na ye, boba tojina, kola chafe cha ulijo, chap chap. Okay. Nojamu juice. Okay. Gwetu kozesa. And then tuina ejiria amazi geje marungi nyo etali njuba no okay tokola nsoli kuteeka mu njuba yes kuba tuba tutaga amazi gano olw'ensonga nti gayambako okuzza elasticity yetuba tuluzinze mu lususu remember elasticity bw'eva mu lususu zenkanyanya you get yeah so ejiri no lituyambako okuzza nobanga enkanyanya zikola ki zigwako and again okuba nti powers bwe ziba nga ziri large nga zigaziye wali olabeko omuntu nga alina fesi yes geringerimu obutulituli yes yes kakati neyambako okuzza powers ezo ne zidda mu nteeko okay ate kirala and then tulina carrot juice carrot juice kyayamba ajamu black spots Bila yona bikamula mbibala byaffe okwata karoti yenyewe. Tewali wano product yona. Then karoti ngambi ayamba ku black spot. Toina choyongera ku mne mu karoti. Karoti yoka. Okay. Bachale ku YouTube channel waja kwa engage ba bitegeka mu video jere. YouTube channel ko samanya chi. The Dinkins Music. Okay. Okay. Ate kanuka ka kundi. Echira Santanizer. Kanu pakaroka wanu wekali. Nera katuyamba ko kutaka. Obuka. Ekyakyo saayogedde ku kisigo kya ovakedo it's an antioxidant. Antioxidant. Yep. Okay. So kyekitegeeza ki? Kituyambako. Antioxidant. Baka ise batyako. Antioxidant. Eyambako omanyi nti environment zaffe zirina tubana gundi ngambe nti obuto obuyita okuva mu makolero okuva mu biki okitegeera so olususu olulukolectinga lutapinga bingi so ekisigo kino kituyambako okuba nti kijjamu obutwa mu gundi yaffe mu lususu lwaffe kirina otuzi tutini nnyo naye ngaotuzi otwo tuyambako okupiringa off the dead skin okay ate tulina kano ka massage oil kano ka oil no twa njigiriza n'okukola oil obasajja ogowinga nacho okuma melanin yaffe nga nungi yunava firika okakola mukola mu carrot. Okay. Yeah. Karoti ni mbuto. Era ni video jeri nga njigirisa okola oil omala facial ngoyagala ekyokwesiga ekya buli lunaku daily cream obosobola ogenda mu fumbiro lyo n'ogula karoti ya 10 oba 2 oba 3 n'ogula ne olive oil n'okola gundi oil omulungi era gwe nkozesa abaana gwe bakozesa Bana besizo oyiro wano ne banyirira. Okay. Ne bakuma kala yawe ngeri nacho. Tegere. Tamu divoshi ngena mole ta. Amina nyo. Kwa divoshi yo aniga. Enkanya ne zijja maso
Natavuka. Akan boku njiga nganjiga sekati kwa wengine zwane Chinese. Kati, etilala, yamba okujamu black spots. Black spots? Yes. Okay. Ne white spots. Waliola geko mtunga lina oruntu, oruwele, oruwele. Oruwele yeru kunyindo. Oruwele mkabu bini. Nga ringa linyo chapati. Batu gamba kore linyo chapati. Orungano nga roda msofu. Ah, wasimai. Ule koreta mama bread. Ati wanoka. Okay. So, Bo, ne noloru, oluvera osusu oluvera noluinja inja. Okitera nnyo kusumbwa abantu. Rough skin. Yes. Naye nga lubamu nga luli awo luntuntwe. Ebibala bino, bw'okozesa fruits zino, tolyetaaga biziko. Okay. Nsimaye bagula biziko. Ye mukyala bamuyita Miss Dickens and of course nyongola okutegeeza ku muganda wange nti tugenda tandika okubanga tugenda mu session yaffe tugenda okubanga ate Miss Handsome bamufaananiza ddala abali abaakolamu abasajja abaakola ensusu ng'omusanga mu taxi oba n'omusanga mu mmotoka n'omanya nti wow y'oyo omusajja mamange gwe yantuma oba gwe yaŋŋamba. So olunaku olwaleero tuba tugenda otandika ne Dickens ng'atulaga ABC buli step. Otherwise nuza tandike. Okay. Banange divorce ku kamera kwali bulungi nnyo. Duke Dennis tumulina wali ku kidoo naye wali bulungi nnyo ng'ensonga zonna zonna okuba nga zitambuza bulungi nnyo. Baagala Duke nnyongera obategeeza nti osobola mugenda okuddamu omulaba naye tangamba nti yeyetusa wabula abeere no Dickens Music nga bapinyiga bati ensusu bati. Bagaye basubscribing ku channel ye. Musubscribe yeye ku channel ya Duke banange. Ne yoli. Ne ya Dickens Music. Okusingira ddala ya Dickens Music gye mba mufaako ennyo kubanga oli yatuuka yatuuka gye yali alaka. Kale tutandike endowooza. Okay. Kale. Kirawo okuki kola ki okuscrubbinga bobwesa nange ekisigo obadde scrubbinga like ngo otigrate is in it's taking a long chokola okuzo otuzi tuli otubamu kati wano kiri dry olw'ensonga nti
Aturudewo okuchikozesa twa. Sina chochi ni akala. No. Tumachi okola chibisi. Okola chibisi na chini fresh. Kakati tugenda okola osoko ata ku cucumber juice nota kamu katini okuyambako kubanti chifuna chifuna chiba wet. Ate n'olususu lulina okubeera nga luli wet okuscrubbinga bulungi olususu lwa feruno. Kati obalabe bwe mulaba ku Alan obupopinze mujja kubanga temugenda kubanga mubuugira nti okugula abantu buliyaawo nga bwe bubadde obungi. Yeah, by the way, she's an Adventist, but I'm a Imbalat. Mukama, what's it for? I love you, by the way. Wazuri, walai katika zemi ya kandi mo kumi nje juu. Mbavuli.